Wotwayingiridde mu ggandayo lya Ssabbiiti ewedde nga ekiri ku mimwa by'ebikolwa ebyaliwo eby'okkuba omulamuzi wa kkooti ento eya Buganda Road Gladys Kamasanyo akacupa bwe yali awa ensalawo ye ku musango gwali guvunaanibwa eyali omukuŋŋaanya era omunoonyereza ku ttendekero ekkulu ery'e Makerere Stella Nyanzi. Abantu 6 be baakwatibwa nga kuliko Zaina Abayinabyo ng'ono yagambibwa okukasuka eccupa eri omulamuzi Gladys Kamasanyo. Abalala kuliko Wandera Simon, Waiso Abdallah, Kabali Joel, Ojobire Augustine ne Katumba Wensonga. Okusinziira ku mwogezi wa poliisi mu ggwanga Uganda Fred Enanga akwesezza omukisa guno okulabula abaagala okukola ebikolwa nga bino bwe bajja okuvunaanibwa emisango egy'enjawulo era ng'abantu bano abakwatiddwa baakugulwako emisango egy'enjawulo omuli okuyisa olugaayo mu kkooti n'emisango emirala. Okuyisa olugaayo munda wa kkooti oba obutassa kitiibwa mu nzirukanya ya kkooti. So bano 6 essaawa yonna bajja kutwalibwa naye nga okugaziya okunoonyereza kwaffe jjukira abamu baawalampa obutebe emmeeza. Ono era alabudde nga bwe bajja okukwata abanaagezaako okumenya amateeka agalinga gano. Obujulizi bwe twakafuna bulaga nti omukyala Zaina abali nabyo yagambibwa okuba nti yakasuka eccupa y'amazzi eyakuba omulamuzi ku mutwe. Ate bano abalala 5 muli Wandera Simon, Waisu Abdallah, Ojobira Augustine, Kabali Joel ne Katumba Wensonga. Bano baali awo nga bwe bagezaako okuwakanya okusaakiriza n'okugezaako okwambusa amaloboozi ekikolwa ekikontana n'amateeka agali. Poliisi tekomyoko era efulumiza n'ebiragiro ebijja eri abo bonna abeeyunira kkooti omuli okubeekebejja nga bayingira kkooti zino si kye kyokka awamu n'okwegendereza ebintu bye bayingira nabyo kkooti zino awamu n'obutayingira na mijoozi giraga ebibiina byabufuzi eby'enjawulo. So bino ebyokuvaayo okukozesa katemba mu kkooti n'ebikolwa eby'effujjo biremesa kkooti okuddukanya emirimu gyayo mu butongole. Luke Oyesigire ono ye mmyuka w'omwogezi mu kampala n'emiriraano avuddeyo era n'atangaza ku nsonga ezaakwasiddwa n'abakunzi b'ekibiina kya FDC Inguli Tulinawe ku lunaku olwokutaano. Stella Nyanzi ng'asinziira mu kkomera ekkulu e Luzira yasingisibwa emisango gy'okozesa obubi emitimbagano era n'akaligibwa okwebakayo ebbanga lya myezi egisoba mu 5. Yisa Kigongo ku lwa Channel 44 Oligoro.